nga amazzi kano kali maaso gange ku lulwo lwenta mukama wange tasikuta bisimiye obadde mukama wange ekiseera okuva mu mwaka 1999 okutuuka omwaka wawe sebo omwami Muwonge Lawrence. Ntudde wano okuwandiika ebbaluwa y'eno nga bbaluwa yakukwebaza kubanga tukoze ebintu bingi gwewamu nange n'essomero lino bwe najja mwaka gwa 1999 sajja bwezini kuwandeeta wanzija kukonje ku St. Peters obanga nenti wampasula nondeeta mu ssomero lino wansuubiza era ebintu byewansuubiza mbirabye tubikoze kubansanajja nfaanana najja ndi muto okusinga wano kati mbala emyaka 25 ejja Budrak. Bwe ntunya Budrak gyetandikira n'okutuuka wano neerabamu mu kintu kyonna nga mwendi naye ndaba nga ndi naawe Mr. Lawrence Muwonge kubanga otaddemu kyonna kyosobola nange nga nteekamu nga bwensobola. Obadde muwagizi wange kuba nange mbali muwagizi ne tukola ekintu ekinene ekyenkanidde awo lwafumitiriza ne ŋŋamba nsobola okukwebaza kubanga otambudde nange mu biseera ebizibu n'ebiseera ebyokusanyuka wonna tundekeredde era emyaka gye tukoze nga mpandiika ennyimba zino ze tujja kuza olwaleero sikulabangako ng'onyiigidde naye nga nanenyebuuza onyiiga oba tonyiiga tonkambulirangako ku ddoboozi nti nkoze ekintu ekikyamu naye mmanyi nti mbadde nkola ebintu era nkola ebintu oluusi bitakusanyusa naye okikola otya n'osigala nga olinga bw'oli buli lwe nkusanga mu ofiisi yo ne tunyumya munyumya ne tuseka n'obaako kyompayo nenyinda lwaki tonyiiga n'obaako kyonjatulira muli nsonga eyo nkulira nti nkwagala nnyo onkoze bulungi onnyambye okumpa omulimu n'ogundekera nengukola emyaka emingi kubanga n'okuwangalira ku mulimu si kyangu wabula te n'okuwangaaza omukozi nakyo kirabo. Mpulira okwenyumiriza nti nsobodde okuwangalira ku mulimu gwe wampa naye mpulira okwebaza nti osobodde okunkumira ku mulimu gwe wampa ng'oŋŋamba nti weebale okola bulungi kano koleese kalungi buli mulundi nemba ngaziramu amaanyi buli luyimba lwendeeta nonga nti atoola olususse kati obadde onyongera okgenda mu maaso nga sirekera awo nakati nkyawulira amaanyi nga genalina nga nkyali muvubuka nga mpandiika ennyimba ennungi ate kati mpandiika ennyimba emuli nina neŋŋamba oba omuntu gyakoma okugenda mu maaso yeyongera busungu na bukambwe mu mulimu gwakola naye gwe obadde ensonga eyekyo mu bulamu bwange kyenva nsalawo nkuwandiikira ebbaluwa ya ngalo nga bwe mpandiika ennyimba ezo ezikutte ku mitima gy'abantu bonna mu Buganda ne Uganda n'ensi yonna bwe ngenda okukuwandiikira ebbaluwa ku lupapula luno ebbaluwa eno bwonna ogisomangako omanye nti nagijja wansi ku ntube y'omutima gwange n'ekikuwandiikira nga mukwano gwe kubanga abantu babeera n'ababoosi baabwe baba n'entiisa bwamulaba neyekweka bwamulengera nawe tekkoona nayingira mu kasiko naye nze buli lwe mbadde nkulaba nga nfaayo ate era sina buli lwe mbadde naye buli lwe nkulaba nfaayo buvi netubonga olina ekirabo ky'amaanyi mu kukuma abantu b'okozesa abakola emirimu omunaawe
nti obawa ekitiibwa naye kino nkyogera ku lwange sikuwangala yonna nti ompadde ekitiibwa onsaasidde onjagadde ate tonnafunyizza ng'olaga nti nina amaanyi nga tosasa ngaasasula omusajja omunafu oba omusajja omulaku naye ngaosasiro nga ondaga nti kyenkola okisanyukira kyenkola okisiima mpulira nga nkyakwebaza ate nga nekuna mu ngeri yinza okwebaza sirina kyentya kukugulira nandi kugulidde omugo ogwengatto naye olabikoyera engatto ennyingi nina obusobozi obubadde busobola okugulira eswiiti naye eswiiti ozirina obuli onandisonza akasente nembako ekintu kyenkukolera naye naakugulira kiki kankuwandiikira ebbaluwa eno bw'ona ogisoma onoomanyanga nti walina mukwano gwe webale kubeera mukwano gwange webale kubeera mukozesa wange omulungi webale kunjagala ebiseera ebizibiri nali nkusemu mumanyi byewayimiriramu 100 okutuusa embeera eyo yaggwawo ebiseera ebyesanyu mbimanyi engeri gyewayimirira nange n'oteekamu kyonna kyosobola nakino tukiyitamu ngaabawanguzi kati olwaleero lutuuse mpulira essanyu okujaguza naawe emyaka 25 gya Budraka nga tuyimba nga mpandiika ennyimba ate nga nzireeta mu ofiisi yo nenkubuuza naye kino kiri kitya nompa amagezi kino sikyogera ngambe nti ndi munafu kubanga mpeebwa amagezi naye ate omugezi yabeebwa amagezi naye okumpa amagezi nagamba naye kano kookoze kalungi naye senga ate kwogera kati kajja kusukka mwekyo nayo nobeera muyiyi nti tubadde tuyinzawo mu nnyimba zino ne tuweereza abantu ekintu kiwoma kakati mumutuutumu tukoze ekintu ekinene tukoze konsati ennene efaanana bweti kubanga kiko kyetwatandike oba Serena Hotel yaliwo mu 1999 oba yali International Conference Center naye kati tuutuno tujaguza nze wamu naawe ne Budra ne Budrass ndi musanyufu nti Budrass wenajjira tiyali mu maanyi bwegati naye kati tulina amaanyi nga sewana bawana nti nze Paulo Sakanze mbikoze naye obwongo bwo n'okuyiyako bwe bwakuleeta enkoko njerunono nayo kale wenkwebaza sisobola kulekera awo kubanga twava mu mbeera ey'omukozesa n'omukozi ate nemufuula Uganda kubanga ndabidde nga tukwatagana nga ba Uganda okwagala kumpadde bwonzigulirawo bwetunimya emboozi okwegazanya kumpadde neyanziza era neyanzika kwegamba mu ngeri eno ndulaba nga bakozesa banno bandibaddeko kyebakuyigirako olw'engeri gy'okwatamu abantu b'okola nabo nze ndikyakulabirako naye ne bannanga abalala nabo nsobola kiddiramu kino nti otukutte bulungi ne tusigalawo okubasinza nzekka nze mpangaliddewo naye nasangawo nga bakyawangalirawo tuli nabo kati ekyo kyakukwebaliza nnyo osanga olina ekyokuyigirako abantu basobola okutuyigirako kino sikikola nokulwange naye nkikola n'olwenju yange ntudde olwentudde kulwenju yange kulwa mukyala wange kulw'abaana bange kubanga bw'ogasanze otugasanga ennyumba bw'ongasanga abaana basoma bw'ongasanga omukyala eka abeera bulungi n'olwekyo njogera ku lw'abannange ab'omunju yange ekyo mpulira nga nkikwebaliza nnyo era ebirungi byenfuniddeewo byonna mpulira nga nsana mbyogereko Ssaabasajja Kabaka yasiima mu mwaka gwa 2013 nga 13 mwezi gw'okulaganyiriza leero n'asiima n'embeera omusiime we ekyo yakimpa asinziira ku mirimu gyenkoze okusingira emirimu gyenkoze mu Budrass kati naawe ekyo mpira kikugabanyizaako n'enkikwebaliza nti weebale okumpa omukisa nempeerereza mu ssomero netuuka n'okusiima kubanga emirimu gyabo gyo minene mizimba olukufu ate netukunafu kakati n'olwekyo era ngenda maso nenkwebaza
wano teri abalamu omwaka ogwa 2013 gavumenti ewakati yansimbi n'empomudali gw'omuzira bagumpaeko ekituli nagwo nebazabu nkiwanganya okukola emirimu emiri kufana bwegiti bwewampa kwaya nziisi bw'obadde ng'osasula omusaala ngera bwokikola era nga bwokyakikola ate nirindi okufuna ebitiibwa ebifana bwegiti nkwebazanya webalumisiza nfunye ebitiibwa bingi High People Awards nabo wampa award ey'omuyiiya aludde mu kisaawe ng'akola ebintu ebitayisika mu maaso waliwo award nali zenfunye zesiyogere Radio Simba bantwala Tanzania nenambula television eya Bukedde ne bantwala Dubai abali Mama Fina byonna mpulira okubibeebaliza Bukedde mwebala Mama Fina mwebala naye mwami muwonge webalanise kubanga bandaba olw'okubanga nasinziira ku ssomero nekola emirimu ebifana bwekityo ebigambo nandiyogedde bingi oba nandiyogedde okutuuka enyinza okugwa oba n'emiti okukuuka naye buli kintu ekitandika kyekka n'oluyimba olutandika nga lunyuma naye bwe tukola tutya tugenda okuwulira nga amiyasi neyanzize nkwebaza okuŋŋanya okubeera omuyiiyawo naye ate niwompa beetu n'okuyiiza amasomero amalala ekyo tekisangika kubanga nali naddeko mu ssomero ng'omusomesa bwaba alina wapatayini nga bayita emambiro ku lukande n'agenda n'abukakasa ennenge n'agwa mu kabirabira n'adduka agenda kupatayinga naye gwe abantu bakukubira essimu naga twagala kusimira omuyiiyawo nogamba nti mukyagala yiino lwegibawa ne bankubira naye nanimbayiiza ennyimba z'amasomero amaloozi zaba ne ku tv ne ku radio ziwulira tekikuyizangako tekikujjangako mu mbeera naye oli muntu wa ngeri ki ekyo kyeneebuuza obadde wanjawulo kuba nebenjerirako obulebezi oluusi osangayo omuntu nomulaba atalinamu akantu nga tekyagala toyinyize mulala nyumba ye kino tekigambo kizibu kati gwawo wosikolinga obubonero obungi kamugere buzungu omukozi bulungi ekirala omukozi bulungi okwagazisa abantu bakabaka kuba ennyumba zinakawandiika embeera gyenteereddewo endetudde okuwanika ennyumba nyingi budde tuyina ennyumba nyingi ate nkiza ennyumba nyingi okutwalira wamu abantu bambuuza kwagayo ennyumba meka neŋŋamba oba nina 10 naye 10 nadda nalubuuka dda ennyimba nga zonna ziwoma zonna nga nnyingi zigenda eyo nezigwa eyo abantu zibasanga bweru w'amawanga bweru wa Uganda ne bazaagalira eyo nendaba ngaomwoyo gwa Buganda ogutafa oŋŋanyiza okuguseesaamu noguseesaamu nesirekera awo kale omukoze bulungi ekyo nakyo kikwebaliza. Explore, enjoy and dance to the latest content beats. Ow'emmamba ow'ekitiibwa muwerekereko mutuuse bulungi wano ow'emmamba komawo ekirabo kino kigwa Omusiimi Paul Saaka era nga yagambye kisumululirwe wano buli omu amanye okusiima kwe gy'ali. Ekirabo kino kigenda kusumululwa nga kiraga omukwano ogw'ekimemete Omusiimi Paul Saaka gw'alina eri ow'ekitiibwa Lawrence Muwonge. Budrak at 25 years, Fevudo live music concert. Tekiri musitani yenna kuba mu ngalo nga batusobola ekirabo kino. Ow'ekitiibwa Lawrence Muwonge, omusiime akusiimye okyali mulamu, ekyo tukikubire mu ngalo.
ebbaluwa empandiike terimu AI yonna, eri mu mukono ogw'omusiime Paul Saaka. Taata Muwonge weebale nyebalire ddala bannange. Buddo eyiza emiramwa mingi, alright, naye tukirize tugaane Buddo esoosowaza nnyo Buganda. Weewaawo